balikule desktop to eje media dreams and visions mwe balikubanga te mtugobeda kakale kitundu cha kusatu tugenda kutunulira ku three types of or three levels of spiritual mapping wale ya comment zao na gamba bale video ezili mwe bya magezi abantu tebazira gubaga estana ya galola be bigendo kusomulula video ezili mwe ebintu bigendo kokola ko deliverance otegera amazima stanta kukiriza kubango kola ki zibange zibowa na yewe tuja nebibozi bozi astana agambe ebyo byobola so azino video tetuzikolera bonna zino video za balondemu batono nyu abalina okuyaayaana abamanyika tonda n'abaagala okubanga bese matula mikono gy'omulabe sitali video zino neba n'abanyumira obunyumira abalukokako obulokosi okunyumira obunyumiza what's going on zino video si zaabwe yate bajaziraba kakati gwagira buli wa mukisa abayite bangi naye abalondemu batono okyegere so abantu abali kuno bonna bayite naye ate mulimu abalondemu kati ekyo tekikulumi omuto sister wa brother eno video ya abalondemu niwe babeera kikumi once those people are delivered nga bamanyi ekyokkola that's ekyo kyekitusanyusa nga federal still hope kakati tugenda kulaba emitendera oba types oba ebika bisatu three levels of spiritual mapping. Twabyogeddeko ejjo spiritual mapping. Kakati naga spiritual mapping eno ya mitendera. Overi anomala gajigwira efuuka obutwa. Era oyinza okukomekereza ng'olinga omusamize. Kubanga erimu ebintu bingi eby'okunoonyereza abajjajjaba, abaafa, abaki. Kakati yeetaaga abantu abakuze mu mwoyo. Oba nagambye jjo nti yeetaaga baki? Yeetaaga ba intercessors si basabi oba si ba newborn again Christians. Kakati level number one tulina kye tuyita ground level. Ground level sokerako ddala ground level. This involves casting demons out of individuals. So ground level ya spiritual mapping yeno nti basooka ne bakugobamu emizimu oba okola spiritual mapping kyoyina otandikirako basooka ne bakugobamu ebizimu ejo ekikulimu nekigenda ojja kusoma Matayo 18 okitegede that's number one ku ground level kiki ekikolebwa casting out demons kakati number two point number two joyina okuba ng'omanya repentance wala nti obadde tobikola mu butuufu bwabyo repentance olina okubanga ate weenenya ku ground level oba olikola spiritual mapping ekisooka kugoba mu mizimu ekyokubiri kwenenya acts ojja kusoma acts chapter 3 verse 19 osome acts chapter 2 verse 38 osome ne yokane baluwa esooka emu mwenda that is repentance point number 3 under ground level tuchita prophetic acts prophetic acts prophetic acts obunabbi obwebikolwa so obwebigambo ng'abanabbi b'ennaku zino bo baabigambo bunabbi obwebikolwa olina okuba kati nga otambulira mu bunabbi obwa ebikolwa then level number 2 ebyo oba obimazi ogenda ku kyetuyita level number 2 bangi batandikira ku level number 2 ogenda giwuliriza bangi abadde bakola spiritual mapping batandikira ku level number 2 naye nga si kituufu spiritual mapping olina otandikira ku kyetuyita ground level oba level 1 erimu okubanga bakugobamu daimoni ezo ezikulimu bamala ozigobamu n'okola repentance omala okola repentance mabeerawo prophetic what acts obunabbi olina obuteeka mu nkola oba bukuweereddwa oba mukama ebintu byakulaga prophetic messenger upon your life n'otandika okuba ng'ogiteeka ki mu nkola kakati w'omala ebyo n'ogenda ku level 2 level 2 erimu ki gye tuyita cult level cult level this deals with more organized spiritual wickedness and witchcraft
It's the most dangerous aspect. Enuleve yokuwiri. Mwogendi la mulutaro romo yo. Leve soka towina lutaro roina genda. Wina kubanga we Tereza. Kakati leve yokuwiri. Notani kubanga odiringa nechi. Zetuit organized. Sema yuwa chisigambe chochulira obo oina chotegera. Organized spiritual wickedness. Kati, you are disorganized. You are attacking organized spiritual wickedness. Organized sobora. Wubango cha disorganized mentally. Wubango cha disorganized spiritually. Nye vidala. To sobora kurumba this organized spiritual wickedness. To sobora. Zuzi organized, wali disorganized. Chivani tutuku sosa ku level 1. Inu level 1 yukuteka teka novela so organized. Kakati nawe ngoma nche chokola. Noja ku level 2. Level 2, odiringa neshi. Odiringa nebi ntuwebi chasinzo kube idebi akabenje. Most dangerous aspects. Oba aspect. Ochita gende. Odiringa nechi tuita spiritual wickedness. Obubi obw'omwoyo ekyokubiri n'odiringa n'eddogo witchcraft ddogo olidiringa nalyo ku level 2 ojja kusoma Abefeso 6 10 paka weggweerayo ajja kukuwa level ya spiritual wickedness engeri gye babyalenginga mola ne Bible yakola arrangement kati gwe toyina na arrangement yona. Kati uomala hebyo, you go to level 3. Level number 7. Level number 7 tujita strategic level. Strategic level. Eno, which directly battles the territorial spirits which are said to rule over a large geographic area. These territorial demons answer directly to Satan. These are managers of a large area and sometimes are referred to as strong men. Yakusoma Marko 3:27. Yesu agamba nti tosobola kunyagula musajja w'amaanyi nga tososa musiba. Ani agenda mu nyumba y'owamaanyi na munyagulula nga tasuse musiba. Kuba ne sitani okunyagulula asooka kusiba n'akubbako buli kamu. Sanyu biki byonna n'abitwala. Leven ey'okusatu ndowooza tunakiwulira bulungi. Leven ey'okusatu oli kubanga olwanagana n'abafuga teritoriyo. Otwogera ku teritori. Tuyinza okugamba Africa as a territory. Wa continent wabawa abafuga ekitundu ekinene emyoyo nga tegifuga kyalo tegifuga gwe weka wabula tuva naga yino yaba intercessor katugwa bulamu obukulamya okusabira ogena sobira otya territories tosobola. These are bino guno mulimo tubayita ba transformed our transformation to intercessors abegayirize abaleetawo enkyukakyuka kati ku level y'okusatu bano abeegayirize badiringa ne kye tuyita territorial spirits. Ojja kulanga Uganda as a territory emiwe egikwasa Uganda ono ogisobolanga n'egyo mu nyumba yewamu gikulemi just a family family what if you are familiar with me, I will tell you no so well. I don't advise you. I don't advise you to do spiritual mapping if at following the steps are you. I don't mind a teacher take a call. Don't risk. Bino building an abbey territory, Bifuga e chitundunga chinene, obe guanga liramba. Ate. Be answering. Uba byogerezeganya ne stand direct.
chikita bano baba agent abali ku level obiye myoyo ejiri ku level ya waguru ya jogira direct si kutuma ndi mukama wa fisitani ndi aha wanatenga chiganyi wanotuwangude they answer directly to the devil chikulaga level joba oli kudilinga nayo nti ya waguru nyo toje no kaunga ko na bijanjaro baba answer about the devil direct and these are managers of Raja area sometimes are referred as stronger men so sanga omusajja ogu naye nga yasiranye kitundu kyonna they are strong men ogu mekyalo kyonna agisiranye ogu ng'ekyalo kyonna yakifuga oba omuluka nga gwonna yagusiranye kakati oyo tosaba kujja eno bijanjaalo byo n'ogenda omuntu afuga omuluka okumweŋŋanga nga gwomunyini ebikufuga just bya nyumba emu bikulemi olumba owomuluka kiba nti tugamba bine bya intercession oba okubeera intercessor olina emitendera gy'oyitamu spiritual warfare olina emitendera gy'oyitamu tova buvi eno notandika okulumba ebyakwata ekyalo kyewaffe ebyomunyumba byo bikulemi ebyakwata disitulikiti yewaffe ebyamasaza bikulemi ebyakwata uganda my goodness you people mwekubiza mu spiritual warfare nitumala gansabisa bisala byesitegera era nze bwenzijewa ku church nga muli kusabira uganda sisooka kupapa kuyingira mu kusaba okwo ba byoto bya uganda ekyoto kiri mu nyumba y'osula nakyo kikulemye okukuba mu nyumba y'omwosula mulimu ekyoto kikulemye okukuba oyo kukuba kifuga uganda tulekere okwekubya ffekka tukole kyetuteekeddwa okuba nga tukola ki kyetuteekeddwa okuba nga ate tukola kugambye ground level erimu okola ki okugoba emizimu okwenenya n'okukola obunabbi mukama bwatadde ku bulamu bwo n'ogenda ku level 2 omodiringa ne organized spiritual wickedness and witchcraft akata omala eyo osobola okugenda ku territorial spirits ekyo kyetuta spiritual mapping ova eno ku ground spiritual mapping ate totandikira waggulu oba wakati tobuuka buliwobuuka buliwo okola spiritual mapping n'otagigoberera kankubuulire sitaani agenda okukuba nja tukesa nga tukyagagenda mu spiritual warfare nga buliwo ogendayo gaba kukuba bukupi abamu tetuli baloge naye weetwala ku kintu ky'otasobola weesuula ku ddaala ly'otasobola walemerwa okutandikira wano naawe oyagala ogenda eri waggulu Let me tell you, spiritual realm, oba nsi y'omwoyo, erina amadaala, erina emitendera. Tolanga ne mu gavumenti, tosobola kwewandiisa bwewandiisa leero mu magye, n'otandika kutuula ne bajjenu. Ku meeza kwe badrowingira entalo oba kwe bakubira pulaani, ayi, n'ofiisi zaabwe ziyingira n'okumanya w'eri kiyinza okubeerera ekizibu. Sookera eno, olutu, mpola. Omuntu bagenda omugamba jenu aba jenu oli balondi things of confusion nje okulonda omuntu because of relative naye jenu gwe balonze mu butuufu bwe aba jenu era wagamba va wano baba tebogera nnyo oba babikolwa kakati ngono ofuka jenu wa yesu tugumibwa kabaka bwa sitaani spiritual mapping eno olina ogikola mu butuufu bwayo olina ogikola mu butuufu bwayo tolina kubanga ate obuuka mitendera ki gyonna kale sigenda kubanga nsukawo tujja kujja n'ekitundu ekyokusatu tulabe eno strategic level eno tugikozesa tutya eno level gye nkugambye eno ey'okubanga oluba teritoriyo teritoriyo what teritoriyo spirits how do you operate it how do you apply tugenda kulaba application yayo mu kitundu kyaffe kijja kubeera ate kyakuna kale mbagaliza amakya amalungi ayitako ku mukutu gwaffe ogwa dreams and vision taddeyo
okulota empologoma kitegeeza kibantu banji balota empologoma ni batamanya kiki kitegeeza. So full details zonna tusitaddeyo mu video ojja kuba ate ogisanga yo bere bulungi ateera.